malirivo Ole musumba tanekerera Anungamya era panirira Ewe pita muji wongwe chokufa Sirina chetia limu malirivo Okunda kekubo elio bulokozi Enyota panume uweyo jenzija Kuba manyi yekwe angabirira I pray that you will do the same with you. Mukama tumweba zolo nakuruwalero tuweba za Katonda. Kubanga murunje nakuzo nati Bible yega tumweba ze mburi imbera. Ni mumbereno tuweba za mukama. Kubanga wachisa wachari omura mungo champuliriza chitegeza mukama kutadeke chisa mukono gwo kumiwe guri. Erans nyongero kusaba mukama Katonda leto obugabirizi awonye abalwadde asibe ebimyu abaviriddwa ka abantu baabwe mukama Katonda kole obulungi obutayogereka twebaza mukama nti atufedde olw'ekigendererwa buli lunaku lwakulekawo lwakigendererwa twayize okuba nti nno tusiima Katonda nti si buli omuntu olunaku lwalumalako n'olulala n'olulala it's time now we even appreciate God for the oxygen. No one thought that one day will appreciate God for this oxygen. There are things we take for granted, but I believe it's no longer the same as it has been before. Twebaza mukama nti nomuka gwetusa gwetutagula mukama Katonda yagutuwa kati kyo tukimwebaliza olw'obulungi bwe era nga nsaba olwaleero njagala kwogerako ku kigambo kintu kitono nyate kiringa ekitali kitono naye njagala otunule buli tubeera mu mbeera bweti embeera enyigiriza ekyusa olulimi lw'omuntu nandiko okwogera ebintu ebimu nga biri negative ebintu ebimu nga tebituukanye n'ebiralala bwe bityo naye njagala kusomera ekyawandiikibwa nga si kiwanvu nga kimpi and I'm not going to take long sharing with you, but in the book of Numbers, chapter 13, verses 26, these are the men who went to explore the land that the Lord had promised the people of Israel. The Bible says in verses 26, Numbers 13, they came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account. We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Here is its fruit, but the people who live there
are powerful and the cities are fortified and were very large. We even saw descendants of Enoch there. The Amalekites live in the Negev, and the Hittites, Jebusites, and Amorites live in the hill country. And the Canaanites live near the sea and along the Jordan. Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." But the men who had gone up with him said, "We can't attack those people. They are stronger than we are." And they spread among the Israelites a bad report about the land they had explored. They said, "The land we explored devours those who living in it. All the people we saw, they are of great size. We saw the Nephilim there, the descendants of Enoch come from the Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them." The Bible says they spread a bad report, meaning a negative report. And the Bible tells us in the book of Proverbs, if you can read it with me, Proverbs 10:11, that the mouth of a righteous is a well of life, but violence covers the mouth of the wicked. The mouth of the wicked. You know, people to talk negative. Negativity is a human nature. It is actually a human fallen nature. Do you know where the first negative complaint is found in the Bible? It is found in the book of Genesis chapter 3 verse 12. And the man said, "The woman whom you gave to be with me, she gave me of the tree and did eat it." You know, he shifted the blame. This was a shift of blame from him that God had given authority to the woman. And this was, it was a negative statement. How do you even blame God? Now gamba katondo mukazi gwe wampa. Ari amua mubezi kati anenya katonda. Mukazi ono gwe wampa. Yare se bizibu bino. This was not only a negative statement, but it was a blame shift as well. So Adam was telling God, "It is your fault. If you had not given me this woman, I would not be in this fix." Look at the children of Israel. They came back to give Moses a report about the land they had explored. But you know, when they came, they showed the fruit of the land. They said, "Really, the land is good. Exactly the way the Lord told you, and whatever the Lord showed you is right." But, you know, why do you bring a but? Why do you bring a bat? You know, today, the reason I'm talking about negativity is because many people now are hearing negative reports, negative announcements, negative. Everything is like negative. How do you think, when will our children ever go back to school? When are we going to do this? When, you know, no. Do you think you can survive? Do you think you can, you know, how is so and so? What time we talking about? Wagalo kuria negative. No yafude, no yamedwa, no. You know, okwogera ebigambo eva mu kamwa kaffe bifaanagana n'okusaba. Buli lwe twogera tuba tulangirira, buli lwe twogera tubanga aba-establishing, tubanga abasimba, tubanga abalagula, tubanga abaprofesayinga. Buli lwe twogera kati enjogera yo n'ensaba yo biteeka okukwatagana. I know this is a time of brokenness. It's a time when we need to go before the Lord and turn back to Him. It's a time of repentance. The Bible says a contrite, broken and a contrite spirit God will never despise. But one thing I want us also to think about is, when we are men and women of faith, you know, faith always speaks out positive. Faith always believes for those things that are not seen. The Bible says, "And Abraham called himself the father of nations before he got a child." Why did God do that? Why did God change his name? So that whoever asks him will call him, he will call himself the father of nations. Everyone that asks him his name, "What is your name?" "I'm the father of nations. I'm Abraham." What was he doing? Faith calls those things that are not as though they are. He was calling the things, because faith is a substance of things not seen, the evident of the things which are not, you know, seen. We need to have that hope.
hoping for the unseen, hoping for the things that God promised. Because the Bible says the promises of God are yes and amen. If you attach your faith on that promise, make sure that you are positive. You are not going to speak negative. This is a time to prophesy, to decree in the air positive words, promises of God. That God who promised healing, he can bring healing. God who promised supply, he can supply. God who promised provision, he can do it. But because of our fallen nature, negativity comes naturally. How many of you have taught your children to be negative? No one. They just become negative. Daddy, I don't think I can manage it. Daddy, I don't think I can do this. You know, it's negative. You feel like he can do it, but if no. You know, from childhood, even when you are taking steps to walk, you are afraid. You are going to fall. And you need to be encouraged. Because we tend to believe in the worst. Can you imagine that it is easier to talk to yourself out of something by using negativity? You talk yourself out of success. You talk yourself out of healing. You talk, Simanyi. Habu no urwade omuntu abuona. Simanyi. Oba, no yogere chigambo. Because when you want to start something new, what would you start thinking? What will come first in your mind? I don't think this will work out. I don't think I have enough money to do this. I don't think I will have time. Will someone like it if I do it? You know, why do you begin by thinking the negative? Abuganda, tewali chindu chibi nga kubera negative. Newebera kogwe negative, mwechima lukubera mutimago, olimi neruchogera. Because when you read in the book of James, chapter 3, the Bible says the tongue is like a fire. The tongue is a fire, a word of its own. When a tongue begins to speak, it is like a fire setting the whole forest on ablaze. Why do we say we speak negative, and this negativity, you know, can spread all across? If we read, let me read the book of James, actually. Let me read the book of James, chapter 3. Hallelujah. When we put bits into the mouth of the horses, verse 3, to make them obey us, we can turn the whole animal. You put the bits in the mouth and you can turn it. Or take ships as an example. Although they are so large and are driven by strong winds, they are steered by a very small rudder wherever the pilot wants to go. Likewise, the tongue is a small part in the body, but it makes great boasts. Consider what a great forest is set on fire by small spark. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. It corrupts the whole body, sets the whole course of one's life on fire, and is itself set on fire by hell. All kinds of animals, birds, reptiles, sea creatures are being tamed and have been tamed by mankind. But no human being can tame the tongue. It is restless, evil, full of deadly poison. With the tongue we praise our God and Father, and with the same we curse human beings who have been made in God's likeness. Out of the same mouth comes praise and cursing. My brothers and sisters, this should not be so. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? My brothers and sisters, can a fig tree bear olives or a grapevine bear figs? Neither can a salt spring produce fresh water. You know, all this is about the tongue, how we can praise, how we can talk good about someone, and suddenly you are negative. You talk to yourself about positive, and suddenly you are negative. You know, it is the tongue that destroys, that character assassinates others, that pulls down people. It's the tongue.
We are failing. That is why when we are filled with the Holy Spirit, one of the greatest signs that you have been filled with the Holy Spirit is speaking in tongues. The Lord first takes over your tongue and you begin to speak in tongues, meaning God is so much interested. After the heart, God is interested in the tongue, because what comes out of the heart, the mouth speaks. And the tongue can destroy someone, the tongue can kill, the tongue can falsely accuse. So I believe we are living in a time when we have to be very careful of what we speak. Bichibyo yogere biva mukamwako bizimba bizamu omuntu omanyi kati mutime eno tweta gokweza mu amanyi tweta agabuli omoku amamune nti kisoboka nkama soku yamba asoku isambereno asoku onya asoku lokora. And what, you know, negativity reflects what is going on inside a person. That's why we say that the mouth of the righteous man is a well of life, but by violence covers the mouth of the wicked. Eh? And Matthew chapter 12 verse 33 says, either make the tree good and his fruit good, or else make the tree corrupt and his fruit corrupt. For the tree is known by his fruit. O generation of vipers, how can you, being evil, speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. When you hear someone speaking vulgar language, that is what is in full in his heart or her heart. Muta yogere bigambe byobuwemwe byachi era byebera mutima gwe bifuruma bufurumi ekigambo ne kifuruma era nawe kyolina mutima gwe kyofumitirizako ne mbirowoozo byo. The Bible says in 12 verse 35, in the book of Matthew, for chapter 12 verse 35, a good man out of the good treasure of the heart brings forth good things, and an evil man out of the evil treasure brings forth evil things. Omuntu omulungi mu mutima gwe birimu era byebifuluma mu kamwa ke n'omubi era byebifuluma. But I say in verse 36 to you that every evil word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. Na buli kigambo ekyobutali mu kyoto ina akomakulu mutwe na maguru kyolyogera ogenda kiwere mbalirira. And the Bible continues to say in verses 37, but for by your words you shall be justified, and by your words you shall be condemned. Ebigambo ebisobola kusayira omusango ate ebisobola okuwanguza. Bichi byetwogera. Bichi byetwogera. You know, and sometimes negativity justifies itself. If when someone is negative, he wants to hear, no, I said this because, no, olibu amalo kuogere bintu ebi negative, katuogereko, katatutu tunalimba bulimbi, tutu facing, this is a reality, these are facts. Okay, they are facts, but what about the truth as a child of God? The fact someone is sick, but the truth is that by the stripes of the Lord Jesus Christ is healed. God sends his word to heal. That is the truth. Can we speak that God delights in the prosperity of his servants and leave it there? He delights achinyumira chisanyukira mukama yagala okuyamba yagala okuwonya abasitula abavu n'abajamufu n'abatuza n'abalangira mukama katonda alokola achusa. He can transform. Can we believe for that? Notogamba muntu oyali beyond senga gwali katonda senga bameka abali beyond nga betagana kujja obujja ne katonda yagamba I want all men saved. Na lwaki togamba I'm giving a chance to the person I know he can change. Omuntu anasobola okukyuka katusobola okukkiriza mukama so mukyusa. No kirizecho ne waluwa gamba kubanga wacha wadda wacha yesengao yesengao mbade na chizibu gwaliko gwabulira enjiri chizibu na ye enjiri manyi agachusa sibigambo gwaliko tosi galango okolo mulimu ogugwo gwebulira enjiri mukama achuse gwesaba mukama akole gwakwade changu. You are in the sales department and God is in the management. You do your sales and allow the manager to put into action. Mukama yebazibwe fetukuli chitukoze gwekiriza nti something can happen. Bible chevega nti nabakolo obubi basabire
basabire kubanga bwachuka techigenda kuba kirungi nnyo aja kutegere ensobi aja kumenyeka aja kwenenya ataterera fuko omuntu omulungi ebirungi mukama byamuteka mbitandiko okuvaya But don't justify your negativity. Proverbs chapter 16 verse 2. All the ways of a man are clean in his own eyes, but the Lord weighs the spirit. Mukama ye apima mitima apima mioyo. Nei gama kubo gomuntu. Oline baba kolechi. No yagano mubulida. Nene da. Nebasa. Echone chienko ze. Erachi mune. Kamuntu kayo gereko. Mugane doku yomba kuno. No usungu buno. Temukula butuki wa mukama. Chine chintu. Agmuntu agana. Simanyobo uchi manyiti abantu bamanyiti mwama kuboge ye chatute decision ye jakoze nese ngo tula no uliriza omulala no we waku magezi aroso bulugamba this is a mistake I've made a very big mistake all the ways of man are clean in his own eyes but the Lord weighs the spirits just because something looks right does not mean that is right Something can do good, can look right, but does it mean it's right? If you put on a yellow sun goggle, the world will become yellow. All can have a distorted view of the world, and this all depends on what you're looking through. How many times have I made statements like, I have a right to be this way? Look at what happened to me. Nobody likes me. I have no friends. Abantu zembavu jema zamikwano janema. Abantu mikwano sina nedda. Gwetori na buzibu. Gwaburiyo maja jori yari ne chizibu gwetori na. Zendo uzawandi bali na wodake bali noga ruachi ne merirua. Waru mnaganze bana ina kasura. Bana orina gamba zibu na makago na gaberam. Ne simangu. Ate wali bogendo muwa danga kabera mukumi. Gona mabi ye murungi. Tosi tu dake bali na wakubwa mutochi. Nuga na yenze. Kumira negative area balala. Nigu inga tuwe kubia mutochi gamu kama. Uwe ya gala kunchusa. Uwe ya chongamba. Duwachi nesi tazaru. Duwachi bangamba chino. Kiliza. Kaka na ko. Yigo kutula kuwe kamu chisenge cho. Uwe kubia mutochi. Uwe mrumu yo. Uwe prayer room. Uwe somewhere. Ugini mukama. Today I have come to face reality. Why am I losing friends? Rachi sisobola kuma bantu kuma mikwano rachi bonna bandaba mu ekintu wechiti atenga nze ninga atakiraba oloza Yesu rachi yabuza abayigirizwa abe ono Yesu abantu bampita batye yo bangamba chi awulire bwamamala nakate mwe namwe njagala mumpulire mungamba chi mumpulira coach we should not be afraid of positive criticism There is Christian that is positive, and you're telling your friend exactly what do you think of me. Nengu manyingo munto orugezi kezi. Wala mkwano go. Gamba po gambi. Bichibi ya ola bieko. Boyo kena tato munga. Nunga bulijobo tobo madolo zako. Kati integedi. Ulaika gobera na abangeya. Ulaika boti bobera. My friend, I want to say something. Ebi ebi into. Sibu ebi to bibiri. Ebi o. No gamba. Umutu. Ateka tiyo mtu mge. Yogera kwa mbola mwa. Barani kwa ugera. Tege dekati. Tege debuli. Jo manyiti tiyo njagala. Nyole kato njagala. Toi na mkwano gwangi. Kupa ula bika wega tanaba ankoro kota. Engeri jo yogede na angi. Onge ndichi. Ndi mtu mzibu. No. Accept. Wabere o mtu gotula na yomu gambe. Mbu yogera. Chicho ndaba. Ebi ebintu birungi ebi byola bichusa nokamba yera ya solo kugamba no mubuzanga ayise wo mwezi noka do you see any improvement yes I see the improvement checks and balances nayo bera ko no muntu akukola ko bachi chinchi itentia is it auditing or something ali mukubula mu auditing kiriza how many times Do you feel like, oh, no, I can't. So you always act that way because you feel like, you are never going to change. That is what you think. So the question is, what glasses are you wearing? So jirabidamu glasses ichi. Obago jirabidamu glasses are ready, nga ya ready. O jirabidamu bantu wana. Eda tuwabedanga no musaji omularu kuchitundu nga mita kato. Omusajja omulalu ng'ajjanye waffe
yalinengeri yayagala nga mama natula mama namuwa nga mwana wa kukitundu katika tumumanyi kati nga bwajja nga mama mbuza chichikato ensi yonna ndalu abantu bonna balalu tiyategwe nze mulamu nze nzekka naye abala bonna balalu eganga yendoza bwalaba abantu balalu bye bakola yeye mulamu naye nga ate ensi yonna emanyi nti katomuki mulalu abakoya kakati kiyingiza kukulaga gwe ensi yonna eraba etya nti goli bale bonna bonna nulanga balalu gwe mutuufu niba waliwo grace zolabiramu ebintu tukyuse mana nze mukama yandeka nze simanyina kumanya ne gundi owawano jjo noli gundi mukama namukola bwati noli kubanga bw'oyogera it's time to take your eyes off them and focus on you and say God can do the same. He can do it for someone else. He can also do the same to me. Mukama mwonyeza so kumponya. Mukama mpide kuba so kulinkubira. Mukama amugulide oluja so dungulirawo. Njagala nye ekintu bwe kityo. Njagala nye ntuli omuntu nze ne ngamba obo bujulizi. Kyovuna nze njagala nye time eze zo bujulizi obulungi. Sagala bujulizi ze butategereke kobo busoka. Banaye mukama yebazibwe. Banange sitani ono. Kana sitani gwe mulabona alina amanyi linako obujulirwa tujulira Katonda byasobola okukola amanyi kyasobola okukyusa igamba bugambirwa neze nebaza mukama olw'amaanyi ge yankyusa nanzija mu kintu kino nebaza mukama olw'amaanyi ge yankyusa nanzija ku mwenge guno nanzija ku mandule nanzija ku bwenzi yogera ku bujulizi obwo male ogende ku bulala awo ndaba amaanyi ga mukama ndaba ekitiibwa kye egamba onogenda okugamba background yo naye ng'osose ne kino nga tulaba bayibuli bayogera and Jabez was more honorable than all his brothers for his mother agamba ebuliya bayibuli nze njagala nyo abawandikisa yawandika bayibuli that's why the word of God is inspired by the spirit Jabez wali yali wakitiibwa okukira baganda be mama we yalimu yamuzala mbuyinike naye basose wali nonga nti yali wakitiibwa okukira baganda kandabe ekiddako naye yali wabuyinikira ne bajjayo sitoola eno gyeva kati mukuzaalibwa mbuyinike alabika n'awanika emikono n'asaba mukama bw'asaba bandisose ne bagamba Yabezi yazaalibwa mbuyinike naye obuyinike bwe bwamuluma ennyo n'akoola mukama bwe yakoola mukama mukama n'amufula ow'ekitiibwa okusinga baganda be n'abalaga ne Sara naye baasooka kitiibwa ne balaga obuyinike ne balaga engeri gye yasaba ne kye yafuuka mukama yeebazibwe naawe olwaleero kkiriza nti Katonda kyakoze wali asookikola he is for you. Actually, I've been talking about desperation. People can be desperate for different things. Desperate for a job, desperate to build, desperate. Oso kuyaga wagango, yagala kuzimbo, yagala kufumbro, yagala kuwasawo, yagala kufuna mulimo, yagala, oyagala kutegera mukama, oyagala kuyiga kusaba, oyagala kuyingira buweereza, oyagala kukola buweereza, okuyagayaga kubeerawo ng'oyagayaga otuke ku ekyo. Naye ate ne mukama akuyagayagira. God is also desperate for you to get you understand that he loves you, he cares for you, he can supply, he can provide for you. Katonda yaga yaga is desperate for you. I wish someone can get it. Notegera nti mukama Katonda nawe akuyagayagira nga naye bw'oyagayaga naye bw'akuyagayagira mukama yeebazibwe tukitya. So let us change the glasses through which we see things. No, naye mukama akuliko naye wetaga bwetazi kukyusa olingize mutima gwe bwona olingiza mutima gwe jakulaba nga ebintu bikyuka because you are just living by perceived and absolute truth. You perceive something about yourself and you feel like you know what about absolute truth is God's word. God's word is absolute truth. And what is this absolute truth? John 10:10, the thief comes not but to steal, kill, and destroy. But I'm come, Jesus said, that they may have life, that they may have it more abundantly. Olaba necha wandikwe chokabo chesi bako boti oso kuyitawo okiwulira nga chikutwala oso chitambulira ko nga sailing boat ne chikusailingisa kumazi. Kigambo kya mukama kirina amaanyi gwe tuna butunuzi mukama Katonda bwagamba ani bwagamba
Petero va mu lyato je. Petero yali tatambulira ku mazi, yatambulira ku kigambo kya Mukama kino kya mugambe, because this was a rema word. Oba gwe Mukama gamba ye kagwe yayitayo mu lyato, si abalaba bakulinya ku mazi bandi bidde, naye ye mugamba come. That word come from the mouth of the master. Peter walked on it until his fellows told him, Peter, you are walking on water. No, I'm walking on the word of Jesus. Abantu bagenze tambulira ku kigambo, abagamba nti oli ku mazzi, onotera okubbira, onotera okugenda wansi, sijja kugendayo kubanga ntambulira ku kigambo. So today let us change, because people who speak something ojogende fenebo tubera mu church ogenda kulanga abantu abogere in a certain way beyisa baagala okwatagana. Abageyi balina engeri gye beesanga mangu nnyo, eri olutuuka mu church abuuzabuuzaako bati ogenda kulanga akwataganya eringa magnet. N'abantu abali negative baagala nnyo okwegira bwe batandika okubeera bonna naye banaye yenno gwe oli otya nange ebintu bizibu kati ani anayamba mune, wandibadde ofunayo ayogera obulala, wandibadde ofunayo alowooza obulala, wandibadde ofunayo akuli waggulu asobola okukyalenginga gw'obuuza naye gwe kino wakikola otya. Naye ati gwe mu kifo ky'okukibuuza ogamba bugaine nze naye ebyange, oli bwagamba nze bundi bwe natandika nange nakiga, oli bwomuga bwe nti bwe natandika okukola bizinesi netukana natandika na miliyoni naganze ate natandisa ttaano, you can imagine n'ezo nane zifa. Soko ulize atandika miliyoni ya saving atya yazikwata atya yakola uliriza neto ulizoga nze, you can imagine natandika na ttaano ng'ate ebintu ebyo n'ebinyenyi ebyokubalirira nabisoma n'okubisoma. Ate gwe kyewuunyisa gwetera nti gulabika mukisa, omukisa gwa njawulo gw'oliko olukisa kisa. Bannange tuve mu superstition, eyo superstition eyogamba nti gw'oli aliko olukisa kisa gwe toliiko olukisa kisa obaki nedda. Don't allow your character to choose your character, because negativity chooses friends for you. Criticism chooses friends. Backbiters, backbiting can choose a friend for you. The Bible says in Proverbs 13:20, he that walks with the wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. Njagalo kirowoze coach tiatambula na musajja omugezi abasajja abageza ajja kufuuka mugezi naye abeera mu basiru bajja okufuuka. So let us understand that if negativity draws negativity, change. Begin to be with people that are positive minded. Begin to be with people that speak different. Let's not bring back that saying that birds of the same feather flock together. Change it. Change it. Twasoma mu science, unlike a pause, attract, but like pause, repel. I pray today that you will attract an unlike Paul. Omulala atakufana na mutandikira wa ku challenging akuwagale. Omulembe guno abantu bati abalala amze sisokola kubera mbasoma bobo bera waliwo magezi gogenda kufuna nze sola mukazi ali very very development ba lugezi gezi nyo ate kwike nyini tosobola gutuita gali development de kakole ko lugezi gezi nenga mugenda maso dikala genga kufuga afuga mune nga ati waliwo gye mulaga okusinga guno matatu batasobola nofuna atasobola. Tigamba tuleme kutia. Do you want to know the type of person you are? Then look at the kind of people you hang out with. That is you. That is you. Because you want people that fit you, that speak good to you, that tells you gwe mutufu nola gwe wate kukubira omuntu agamba nedda nedda si gwe mutuufu nonyiga n'ogenda ate bambi ng'omwagere nkyanodda nogamba naye kujjo wankoze wagambe tosabadde mutuufu naga kati oliredde okuwulira lwaki si gwe mutuufu era okizeemu era muleke agende era okusatu bwana naga nti naye gundi gwe wankoze bubinyo naga nti kati tugendeku wali kunnyonnyole ajja kubeera redi ajja kutandika okwagala agambe kati akyo nkikoze nti abamumujjana omuteka tandika okufunayo abantu bwe batyo and nkubuulira amazima the Lord will change you. Iron sharpens iron as one man sharpens another. Can we please at this time try to encourage someone, speak positive, confess
The Bible says we shall decree a thing and it shall come to pass. Remember, you're a king and you're a priest. The power of the king is on his tongue, in the words he speaks. Bisobola okusuula, bisobola okwambusa, bisobola okuzzaamu amaanyi. Omuntu asobola okuwonera obuwonezi ku bigambo byo. Lwaki abantu bagenda bagamba, oyo dokita alina omukono gw'abaana, oyo dokita alina omukono oguzaalisa? No, enjogera gy'ayogera, ojja kusala bulungi, ojja kukola bw'oti, n'aleeta omwana mundeete, n'amunyonyogera, n'amukola bwa naga ffe twakula maama alina gy'atwalaga nti kinze omwana wange tagenda walala. Naye ate nga twagenda okubuliza ngo nti yalina dokita, yaliyo baba bamuyita assistant oba biki oba nansing what, teyali dokita mujjuvu. Naye ssebo ng'abantu bajjula wali, naye ng'alina engeri buli mwana bw'amukwata ono n'amugira bw'ati n'amusajjana abaana ne bagamba oyo alina omukono oguwonya oyo. No, the way he was speaking, the way he was handling, the way he was encouraging, ojja kuwona, ojja kuwona. N'akayisa akakuba akubuzaabuza n'akayisa, naye ali twalina omulala tata gye yatutwalanga ngo olinga jjayo empiso zino enfumbe, n'asooka n'agifukiza mu bbanga n'egenda n'alyokaga ekimuli kimuli kikibuluma nti kandeete kandeete olusinga emisa gino kandeete olukato. Bannange ne tuwulira omusajja munene avaayo bw'ati yeteneka Jesus omusajja naye ateri amagye yatwalanga nga alina engeri gy'atunyuminkiriza mu ofiisi, abeeramu ne kaswiti n'asooka n'akakuwa egamba ogenda okugira oti ebyo. Mukwano gwange, I know nti waliwo ebintu ebitali byangu naye. Can we please, I pray, change the way we talk to each other, change the way we encourage each other. Omuntu bwajja gy'oli ng'akaaba naawe tokaaba bukaabi, bw'akaabanga dde nateka tugwegezaako muzo nge n'ekisoboka. Even when things fail, you can try again. Even something bwoga muntu mugambe ne bwe kiba kiganye tusobola okugezaako. Tayimu kati gye tulimu, lwaki njogera ebyo? Tukyetaaga. Tayimu eno si kusala musango. Amanye abalokola asobola okwogera ekigambo gwekola bika COVID yakute kuba balabika Mukama munyiivu. Eyo si gye tuli. This is a common enemy. Tugezeko okwenkarejinga abantu bonna bali locked down balika, kati tugezeko omuntu bakubira mugenti nina wano katugabane sukali yono baba tusobodde naye mugenti Mukama mugajagabirira nange yangabirira wajagabirira koolina kagabe. Yogera ebigambo nga bw'owa, yogera ebigambo nga bw'oyambako bw'otyo. I believe that God is going to take us through this. This is just a wave, it's going to pass. And after it has passed, I know one thing, that our characters are going to change. Gwekimanyi okwagala kwaffe kugenda kulevo ndala, okufaayo, okeyalinga, byonna bigenda kukyuka. Tukkirize Mukama ku lw' obulungi nti Mukama akyusa, Mukama agenda kuyigiriza abantu okufaayo eri abalala, Mukama ayigiriza omugagga nti Mukama asobola obateeka ku levo emu ne mwenkana nga ne ssente zo tezikutaasa, Mukama ayigiriza omunaga nti osobola okufaanana n'ataasoma, osobola okufaanana n'atavuga mmotoka nga naye tavuga, ate naawe iyo ne bagamba beeraawo eka tejja kuvaawo. Nomugamba kati nze n'oli era mwenna ne mwesangaho nga mutambulamu, abadde atambula ng'otudde kati etandise okutambula oli ku futushubishi. Kati okiraba tikatunda we tugenda okuva mu mbeera eno ng'erina byetusomeseza. I want you to see that side. No, don't glorify the devil in it. Still glorify God. Sing the song of Jesus. Sing the song of God. Don't sing the song of the devil. Twanange banange banange. Toberanga bali Daudi beyasanga mu camp. Lindako katono. Ndiwe mwenanga muli ku tension. Lindamu. Msajja jja. Ojja kulaba effumu, ojja kulaba engatto, zonna zonna bazoogera ne weiti yaazo. Bonna bonna bangi baali bagajja Katonda nga bagatadde ku Goliyasi nga nekyali atendereza, paka omutendereza ali ajja makati gaabwe, akyalina mindset eri ku Katonda, akyali ku kigambo nti I'll keep him in perfect peace whose mind stayed on me. Mind bono ogindekako nja kukuuma. Kati ono yali ku Katonda, n'abuuza ono y'ani omufirisuuti atyobodde gye lya Katonda atalina mukomole.
mukama agenda munga bula ula omusajja confessing naga nja kutema kono omuntu ngagwali nabutida omuntu genda gutemyachi niona ba how positive confession what it can do nagama nja kutema ne Philistine ne Israel yonege nda kutegera ntwali okatonda. Did it happen? Whatever he uttered out and confessed, oh, happened. My dear, change the way you talk, change the way you speak, change your confessions, and you see the goodness of the Lord in the land of the living. Can we encourage each other during this time? Can we call one another? Can we speak words, tender words, comforting words? And this is what the Lord is waiting for. Comfort my people, says the Lord. Let the people of the Lord be comforted. Let the people of God be given hope. Let the people of God be given courage. Let the people of God be told positive. Let the people of God be told that it's possible to be healed, it's possible to change, it's possible to be transformed, it's possible. Hallelujah. I pray today in the name of Jesus. Saba kakati mulinya lya mukama afi Yesu. Eligwa badala ba. Mukama katonda kolo bulungi. Mukama katonda kuyimuse. Mukama katonda kuzemu amanyi. Achuse byetago kuchusa. Akolo bulungi agulewo olujiro badeto subira ngati aligulawo. Bwaba agulawo te wali agala wate wagalawo te yagula. Mun makati gembere no mukama ina byasobola okola. Ne makati gembere no mukama so kuchiara. Ato mukazo uzere faso mu widow te yamuchaira mutayimu nzibu. Ate ye gundi ono msajja gabeta Isaka te yasigira mutaimu yache yate yakungula ate mutaimu efana bwet gundi Yosefu te yavunula kiroto cha musenero ate ne kimalanga kimutute maso ga Farao te yali mukomera simwe baamujja nagena navunula ya Farao yaddayo mukomera Daudi yamanya konti ogenda okulaba baganda be kigenda muteka ku platform ndala atute mmere nga mukozi aliawo atute kumukulie kumibaganda ibalia kumigati teyada mukubera chechimu yagenda okuvayo nga hero akubye Goliath alemye Israeli yonna. You never know what God is doing, and this time of transition, as I said yesterday, this is a time of transition. Buli muntu mukama ina wamuchusa wamujja ina wamutwala waliwo katonda kyafumba ngabo yali afumbira abaana ba Israeli ngeno kama ni bwagamba agenda batta taddewo n'onaku nga bateddewo ekitindiro bakiteddewo modokai ngate mukama afumba kirala ne kama ni alaba kirala ate mukama nga inachi afumba teri muntu ali determinant amanya byonna katonda ali n'ebintu bye byatereka nakijayo bwaje kitabo ky'okujukiza otya engeri jaso okujukira omuntu mukama tumwebaza olw'ekiseera kino nsabye mukama katonda agole omukono gwonya sabye mukama katonda agole n'omukono gwe gumu ogugabirira sabye mukama katonda agole n'omukono gwe gumu ogw'obukuumi sabye mukama katonda agole n'omukono gwe gumu ogutaliza ogwajja abaana ba Isirayiri mu nsi ya Misiri gukujje ku oxygen gukujje mu bulwadde gukujje mu kweraliikirira mu linnya lya mukama waffe Yesu omukono gwe gumu mukama katonda akuteeke ku basawo abajanjaba mukama katonda akuteeke ku ministry of health mukama katonda akuteeke ku gwanga lyaffe awonye gwanga lino mu linnya lya mukama waffe Yesu akozese byonna mukama katonda byali amagezi katonda galese omukono gwe gwatadde ku bantu nga bayiiza covid-19 n'abalala bongera okuyiiya I know even us here manyi nti mukama katonda asobola otuwa amagezi omukono gwe bwegubeera ku Uganda agenda kutufunira ne vaccine zendalo bezaffe wano ebintu bingi katonda byasobola okukola obwongo katonda bwe yawa omuzungu bwe yawa omuddugavu kisobokera ddala katonda tasosola mu bantu tukkirize katonda nti asobola okuwonya asobola okuleeta enjawulo mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana katonda omulamu kkiriza nti ogenda kubeerawo olabe ku birooto bye nga bituukira kkiriza nti ogenda kubeera mulamu olabe ku goals ezo olabe okwolesebwako okwo ogenda kuba mulamu kyogere ogenda nti sisobola kuba musiru yadde okuba omubi lwaki nfa ekiseera kyange tekinnaba China ebiroto China ebyokutuukiriza muwala gwe okyali n'ebintu bingi ebyokkola mukama yakuteera olwa kigendwa you are not here to pass you are not here to make a population to add on numbers no you are here for one thing destiny is still calling and in your destiny mukyalimu ebintu bingi olinamu abaana bolina okuzaala olinamu amaka golina okukola olinamu emirimu gyolina okukola olina projekiti zolina okutandika olina okwolesebwa n'ebirooto bituukirire mu linnya lya mukama waffe Yesu mukama kya
akwadde obuwanika bw'abaana abo bamulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkisabye olwaleero Mukama abakole obulungi, Mukama abasanyuse, Mukama abajjukire nga bwe yajjukira Petro mukomera, nga bwe yajjukira Laakeri n'aggula olubuto lwe, nga bwe yajjukira Yozefu n'amuggya mukomera, nga bwe yajjukira Dawudi ng'ali mu ndiga. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu naawe akujjukira, kole bulungi ne mu nnyumba yo, mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu mwetusabidde nga twebaza, amiina. Olwaleero katukome wano, Mukama akumpeere omukisa, ate nate akawungeezi service tujisubwa, era tune in and will be